chovora ngambie nti onare bodo bati chagulanyi sentamu oyokanga noja otulaza abantu betuba tutamanyi ngamanyi tokula musiza ako munange guwe najo sinzido tulaba nokutugoberera Spike News Uganda ngabulijo tukomyewo kwegamba sharing subscribe gamba kune muno kana kaliru tukakoze nainga tuliba naku wavunyo tuli tulire naku kumutima insonga ziri satu zitwagala okwogerako isonga ya mobile money mu Uganda iyo kubiri wa MP n'obuvunanyizibwa obavunanyizibwako iyo kusatu ani mubaka omutuufu ensonga ziri satu esooka mobile money iyo kubiri wa MP iyo kusatu mubaka omutuufu yaani ntandise tusoke n'omubaka MP MP ekigambo member of parliament parliament mukusooka kyaleetebwawo bazungu legislative council legislative council wegamba yali council obanga abantu batula okuwaga amateeka that is itegende kati wetugenda tukula bintu bituyita mbutukula tukola ki nolawa nti it is now a member of parliament na yali n'obuvunanyizibwa ki obuvunanyizibwa bwa member of parliament is to represent the people who sent him or her mu lukiiko olw'eggwanga olukulu atekeddwa okukiikirira gwe n'ebirowoozo byo abyogereyo bikolebweko kusinziira ku busobozi bwa gavumenti kitegeera jukira gavumenti erina arms esatu oba emikono esatu oba amasiga asatu erina parliament erina ekitongole ekiramuzi erina ekitongole ekirala bakiyitaki ekyokusatu nyekigamba naye tulina parliament ekitongole ekiramu kituyita parliament legislative council oba parliament tulina judicial arm andi etalanje kikubulira maasa kati member of parliament aina kujigira ekyokubiri okugoberera ensaasaanya yomuyi w'omusolo executive ekyokusatu executive arm kitegeera parliament erina obuyinza obulala obw'okukola amateeka n'okugoberera ensimbi yomuyi w'omusolo oba n'okukuba tooki mu bajeti mu purupuzo mu mateeka biki ebya gavumenti ebyo babireeteddwa oye memba wa paalamenti naye we mwatuuka Uganda njagala ompuliriza Spike News subscribe we mwatuuka mu Uganda olw'okuba nti emirimu mu ngeri y'obugenderevu gavumenti ya Museveni ne NRM yagibuza kati omuntu yenna okugenda mu paalamenti aba amanyi afunye mulimu you get it aba akolerera nnyo okufiirawo asobole nti agenda mu paalamenti afuna omulimu kuba ewali ssente kitegeera kyovula omuntu yenna ng'agenda okwesimbawo atunda buli kyonna n'agulirira abamu bagulirira abamu basamira asobole okuwangula agende mu paalamenti afune kuki ku sente okitegeera kati obuvunanyizibwa bwe buba buvuddeho kati abantu batwala mu lugube kyovuula batwala bye muganda waffe mu paalamenti mu pano ya NPS muganda waffe Segirinya Muhammad era nkuyozaayoza ate tetujja kulekera kuwagira Segirinya bangi tulina tukuwagira abamu tutumanyi abamu bamanyi naye Katonda yeyakuleeta ate wakoze bulungi nnyo wayanise abantu bano
era okoze bulungi okujja kyabadde ogambe ekyobutajja nedda wakoze bulungi muyanike abantu bano eri ensi ne babatikira abantu bana bonna nga bali agenesti sigirinya Muhammad era sigirinya statement gye okoze nange kanjiddemu Bobi Wine Robert Kyagulanyi oliokanga nojja era thank you for coming kubanga otulaze abantu abatuufu ba opposition otulaze abantu abatuufu abadde batuliira munda ng'ekigenge zino wams obanvunza zibadde zituliira munda ffe nga tulowooza mbu we have opposition yet in actions bekolera byabwe tunuulira kwekambi kisimbu kunkaabi amaziga nakolako ka video enaku nga bbiri emabega kwe kali niŋŋamba nti kulwaki Museveni akozesa baganda baffe muzino data games tusanga muntu wewaabwe you will not tusanga naye nosanga kidandala alimu okubasegirinya nosanga zimanyire wega mukaku nosanga kasibante nosanga katuluwama nosanga nambuze nosanga can you imagine all those confusions tusanga muntu wewaabwe lwakife tukkirizibwa okozesebwa what legacy are we going to leave for our children tugenda lekera kya abaana baffe n'abazzukulu remember we have the records ng'omuntu waali nti alina rekodi ekwata ku obote alina rekodi ekwata ku amini ne abantu be byakozesanga okutta abantu bamalya mungu naawe munnange alya mu nsuulu gwe mu baganda bo n'okkiriza ne bakozesa n'otunda ensi yo we tulina rekodi sizo obujjukira omuntu eyawa kabaka obutwa e Bulaaya gye bamutwala yali muganda can you imagine lwaki banafa abaganda tukozesebwa nabagamba kuwano nti TDA we yali etudde ngeyagala okuteeka omuntu era muganda waffe yakozesebwa Gilbert Mukenya kati olaba kati laba mu bintu bweddiira balatifu sebaagala bwe tubadde tulabanga abo opposition be bali mu kuba abantu kyokka tebaagala kuvaayo banamboze kyokka bye bavaawo mbu baagala Museveni aveeko what is that bekwegamba bali aganaga namboze biti nainewuunya omukyalo gwe bayita winikiza yagamba no nganzoke nsula asaidi olaba abantu ngaabo ensi beyeetaaga naye gwe oli mu kukujjubanira bukulembeze you have been in parliament for 20 years banandala mafaabi tulina abantu bangi abataagala kuva mu parliament kyokka ebamala nti baagala Museveni aveeko ekyo bakikola in the disguise okutuuzaabuza kubanga bamanyi obwetaavu bw'ensi yaffe Uganda we need to change kati bajjira omu ne beekweka omu kwegamba mpulira ennaku y'amaanyi nga spike okuba nti bannaffe betubadde tulowooza nti betulinawo mu stoko batuliira munda naye mukama talya nvuzi era tubategede ate tukyabategeera kuba Bobi Wine mu bigambo bye yagamba abamu bali mu position kukuumira mu bifubi era nayongerako n'agamba nti bingi mukyabiraba era bingi bijajja naye Bobi Wine oliokanga nojja era weebale kujja otulaze abantu bano emitima gyabwe katunuulire kya mobile money mobile money abasajja bano sooka owulire omanye nze njagala nnyo omuwa background basooka kugiteekako musolo woweereza sente bazikijula ku sente gavumenti ya Museveni eno zibbye
zikuzisa wabantu baganda bafebe je basabutajinga bikimo kusinde ze watu diko ne bateka ku mobile money omisulu isinde zimuzizale tabubi wine okwagala kufira mu parliament iza mobile money nsaboshi yalinge osajja abantu batengere nti twabatengira isinde izazagala kutisa bobi wine mu parliament nibaleta abantu nibaleta maje nibaleta chi mobile money nibasa ku musoro tebavutao nibaleta ODD chuka abantu ba member ba parliament abeita opposition batuwanirira bavirawo ibiteso bino nibita olwensonga ndi bamala ne badde manju ne babadde mirakaabwe kyovuula batusobola kumugamba nti Nambooze oba Latifu oba Kasiba nti vayo mu palamenti bano basajjali abeeni n'akkiriza tasobola ekitegeera tasobola kukkiriza kuvaayo olw'okubanga akimanyi nti aliira munda kitegeera kale banasitwago bannange twesibire ddala bbiri naye nga olwezi Katonda abeera kusaidya abo abanyigirizibwa nzeolwezi nkubuulire tunulira Golias bwe yali yeerowooza nika Daudi akaamutta ate nno munnange njagala njogireku kwatini kusingirinnya abasajja bano bazala yesingirinnya era mwalabye ensi yonna yalabye bamuyita tamanyi dine experience naye njagala okubuuza gwe madamu Ticha Nambooze Bakireke experience yo wagisomera wa era tunamanya tutya nti talina experience oba alina nga tetumugezezeza tusobola kubeera ne experience nga tukoze ate bya experience gye mwogera ku ba bibiri wasimanyi abadde road counselor abadde mu bintu bingi security soma na yino samu mukazi wo ye minister mungiri yotugumaza nokutubisa choko chimanyi olwinte yasoma ate nawo mukazi kata nawo chimanyi te wasoma kubanga teri muzibata manyi nti muzibe na yino uma novera mu ye minister mukama oba twakola chi Uganda katonda tusasire na yino tusibaka abantu abatagala nsi ya fi ekiragira ddala nti Museveni tuli muna Uganda laba byokola yona kusafoketinga bana Uganda tubadde tukwato bantu batuweereza obusente obutonotono obubwebweru ne butuuka ne buyamba abantu bano obutasobola kuyamba naye olw'okuba gwe munnange kasukaali kakiika kusanga ku meeza you don't mind olukubuliza nkugamba yes kubanga tukyategeera ensi tekyakwetaaga you have become a misfit for Uganda tuleke kati ani mwaka omutufu kubanga tulabye abantu bangi bajja ndi ku position ndi ku position watu kama seyo ne bamuli oba nafu mubike gati nga tachasobola kuogera tubalabye ani asinga Nambooze okumi ani yali asinga ono kuni nandala mafari yeti na kicho sensi po gira wano misana ekiro balimba bafuna senti bona bona abasinga baina na investment zaabwe outside Uganda outside Uganda chovula kati mafayo kuchichinza kudirira kukwe wawansi
baba wansi kati faba lwani za struggle omuntu natuka kati tunuli relative zibaka for all along enzi yonechi chokoli na imamu mulamba mparamenti chofola kwa enzi ya fe Uganda katunali mchikoli mila tuwa kuchinu tuza kuchinu mwebe njini wekuloza ndi mweba kamona na wewe mkola ulichisa jachibu funyo saitwani era katunda tuza siri umwana unu mtu freedom fighter alaba enzi esana u avudia jirwani lili mwuru kubanga you only care about yourself and your stomachs muri mkufuya mkufuya uza uzansi chuka banange za waganda waganda wange mbachai inside my heart ukusingira dala na yenga you are building a bad legacy for your children and your grandchildren It's not difference.
kwa gamba tuswade ne tuswaluka abana tuliba gamba ji no ulira abasajja abakulu nula wakatulu wangu manyumu njite wa soma na iwe wanika kuwantu ulio mwana ya soma alinawa ate yete kikile vintu vi ngeira mkama mtu kwa nalonda wavera ya soma vintu ya virina ulichimuwe chiri mumavera nga ukanula maso ibisera nebaita kote mwasoma kati ukusoma kweta kisi muli hao sharinge tulaikinge wengi tuchalita na yenga we need change. Change must come. Change is you. Yourself. Katunda yuna ya bituwa. Choya galo chikola. Na bagamba kwa nulumu. Njomundu kwa bagamba. Ndi atunda amata. Agali mwamazi. Atunda mazi. Wabafuna uka amata na yungira mwamazi. Wabafuna uka amata na yungira mwamazi. Waji fitudi lakabu. Nituwa kumusefi mbubu. Sa wanapa kitu mwela dala natigire tuliba nyifu na jende shunye ulijua numba gamba ndi Uganda we had everything tuwaina factories tuwaina industries tuwaina ulijimu ngaba ntu wakula mshifts mnyanza textile mwini hebi umebia hebi mwanyi mwosefi nini government yene babisanya hu na yikati abantu bano banamboze balatifu bani embera bwetyo temwegomba ku Uganda yafe kudamu kubera bulungi embera embije mwagala embera embije mwagala gokubanga oberawo mutemesana n'otulimba e mukama na yera mukama nga bwatali anguzi acha tulaga abalala banji. Spike News, subscribe, share, wingi wichanja. Na yenga, Mission 2021, Robert Chagulanyi, Ambulera Yesimbo, Yechibina NUP, Tichakenda Maso, obutiku mwonji, obuja mtegewa, obo wadegewa. Na yuwa uyu katunda kuya tegeka, magamba sosuli wa atafa, ate sosuli sa sola kufa, katali deni, hili uka tutali ya mtegekira. Nti olivera president nibo bali kusiba olivayo n'okujja Nelson Mandela bamusiba emyaka emeka mubeere bulungi.